agatali kunfufu era nga tufiddwe n'omukulu w'essomero eyakwatibwa oluvannyuma lw'okubba ebigezo bimwononekedde bwaddiziddwayo kwa limanda e Luzira. Oludda oluwaabi lutegeezezza nti bakyanoonyereza ng'omukwate singa aba ayimbuddwa abajja kutataaganya obujulizi. Abasatu kuliko Nelson Mbayo mutandisi w'essomero lya Namasuba Parents kulisi lutayisire Mike Mulindwa nga bakwatibwa ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi guno bwe baali bagezaako okubba ekigezo ky'okukola eky'abaana b'ekibiina ky'omusanvu bwe baali batandika ebigezo bino. Bano basangibwa mu loogi emu mu tawuni y'Ekibi mu Butambala. Basiimiddwa amaaso g'omulamuzi Asimwe Bobo owa kkooti ente Butambala nga basaba okuyimira olulola okwegaana omusango guno okugezaako okubba ebigezo. Oludda olwanyu nga lukambiddwa munnamateeka waayo ne Anet Kimali n'omuwa bwa gavumenti omukolenzi basabye kkooti okuzza abawabira mu nkomyo olw'okuba mu nsonga z'ebesigamieko ebituli nga baagala okweyimirirwa. Pulida waayo ne Kimali ategeezezza nti abakwata omusango gwe bazza munene ate bwe banayimbwa mu kiseera kino bayinza okutaataaganya obujulizi. A1 and his team are retained in custody. We shall salvage circumstances that would lead to a leakage of examinations. Yepulira abawabira Charles Owundo awadde kkooti ensonga lwaki abantu be basanye beeyimirirwe. Strict instructions and guidelines to A1 and others that once bail is granted, they should stay within the area of their homes or the areas of operation, the schools, the campaign, no movement to the ku kyabazza okuyimirira abawabira agambye nti balina obusobozi mu mbeera zonna okuyimirira abantu baabwe era ng'obudde baba beetaaga basobola okubaleeta. Omulamuzi awummuza mu kkooti okumala eddakiika 3 awa ensala ye. I'm going to allocate about 30 minutes, and after 30 minutes, this court shall reconvene. Olukomya wasomya ensala ye ng'omwawiro owokusatu yeyimiriddwa ate ababiri okuli Director w'essomero lya Namasuba Parents Mbayo Nelson ne Mike Mulindwa badiziddwa okutuusa nga 23 omwezi guno. Section 75 of the Magistrate Courts Act gives this court the discretion to release the accused person on bail with or without conditions depending on circumstances of the case. This court therefore hereby grants the applicant bail on condition that the applicant pays a cash bond of 200,000 shillings and each surety is bonded at 5 million shillings each, not cash. Oluvala kutogedeko ne bapulira b'enjuyi zonna. Genda komawo olwokusatu kooti etuwe ensala ya bbeera etubuulidde nti n'akaseera kano erina abantu bangi beteekeddwa nabo okuwa obuweereza ate tuta akaseera akawanvu okubeera nga ewuliriza okusaba kwaffe. But court decided to granted bail to one person, A3, A2, A1 and A3. Ruling on bail application will be next week on Wednesday. Joseph Kinobe yakusakidde gulino ku Bukedde TV.